Yeah man, tubaniriza nnyo olunaku olwaleero ku Kasuku Live. Eno ye show yaffe egenda osembayo omwaka guno era egenda kuba yanjawulo. Tugenda kuba tusaagasaaga nga tutunuulira omwaka gubadde gutya, ebintu bitambudde bitya, abagufunyemu bagufunyemu. We are basically wrapping up the year. It's been a year of mixed reactions. Abantu gye bali abafunyemu bafunyemu, abatafunye tebafunidde ddala. Tewabaddewo middle ground mwaka guno. Muzeeyi Mirundi tukwaniriza ssebo ku show. Nze guno gwe mwaka gwensinze okufunamu. Yeah? Why? Soko gyako TV eyo. Mu 2007 oyo omuvubuka mukoddomi wa president yatandika okunwanyisa lwa. Waboko twali tubaddeko ffenna mu mawulire. Naye nga mmanyize sina kye nayingira mu mawulire nga ndi mugagga. Ndi mudolo yaabo nga sina kye mbalabamu. Kakati anwanyisa agana vuma nazaala wenvudde nga yalowooza nti alinteekako mu mpale ze kuba yebadde loolo ye. Bwe bakugoba ng'ova eno nga toddamu obeegayirira nga bakusuula kasasiro ng'ovaayo. Kati nze nali nabeetegekera dda. Nabeera mu gavumenti ya Museveni. Saali impressed. Si kye nali ndowooza. Nagenda okutuuka mu State House nga ng'okooye. Ne mbatunuulira butunuuliza obujoozi bwabwe nga bajoozi nnyo. Kati Katonda n'annyamba ne mbabeeramu emyaka 10 ne nabastuding ate ne mbakyawa nnyo. Mine is beyond hate. Era siriddamu kukola mu gavumenti ndala. Kiriba kizibu nnyo omuntu okunkonvinsinga okukola mu gavumenti. Kuba kye nalaba mu gavumenti ya Museveni. Nabagamba nti mu byobufuzi byange the biggest blunder I made in my life was to join Museveni's government. Natunulira Museveni nesitegeera nti ate ekiri mu gavumenti ye is rotten. Kirala. Naye ate no rottenship si ate y'amaanyi nnyo. Roti kati eriwo. Omwami oyo ng'ayagala kufuga eggwanga. Naye nga nze mbuuza ofuuka osikira otya ssezaalawo. Mutwe gwe gwonna ne mu politics tekisobola kubaawo kuba kiwano kibeera mu buwangwa. And politics is about capabilities. Taina public relations. N'akyoka buli muntu. N'alumba ab'ennyama. N'alumba ab'amata. N'alumba ki monopoly. N'akyoka buli muntu eno. Nze ne mmanya nja mukuba. Namanyi omuvuko nja mukuba. Era olumba olulimu taluliva ku nze. Bwali batanhandolinze bulungi. Bali mu bane factory nezikwata omuliro buli wamu. Bwaliddukira mu helicopter. But I studied this gentleman and his arrogance. Yet yategeera yabuuza nnaku ezo. How can this man in Uganda defeat me? Yes. I'm not a suspected criminal like you. You are wanted by the international community. I'm not wanted. I'm a free man. Kati kyegamba. Ngendo bazuula nga balina organic trade. Bati abantu mu malwaliro. Nakano katumwebaza. Katumwebaza kavuddeyo kaweze programu zange berakemu. Bantu bajasa jo Museveni yakagobye mu cabinet bakeetanga ngenda kubuya bana Uganda le kajje hege mukungane mukakuba amayinja mukakube abasajja bane hege jo bali ba doctor bali hege bana Uganda bali hege mutuyambe abana ba Uganda 15 babattira ebuyindi ne babajja mu organize obusajja buno bwe bujja mu bukolere demonstrations police kayoli kakumire mukomera. Kakati obusajja obutta abantu. Wenjogera olwaliyo omwaka guno gwe guwunzise. Bonna bali kutwayo. Wabyogerako wano ng'asaaga. Watandika kyotandika okuba ebintu ebyo ng'oli ku top ne busuulwa. Abantu ne balowooza nti obufabricate. Kasenyonga ne bakawa relief tujja kayoola. Amanye kasenyonga ako tekategeerako kapasita. Relief gye wali ogaba luli ng'okigabira abantu. Yali ya National Task Force kuyola mukoyola ni mukakanga baza ku pick up kibona kakuba bujingo kekali ku bujingo kekakuba bujingo kefula kitalewa naye chenkubuza oyo Senyonga bamukwata ko munyonyi nti atizetizo omwana singana yayogera mu bantu n'otula n'omwana omuto ne baganti omutizetize Senyonga singayogera mu bantu singavuma bandi. Just even accusing you. Mumwolekeza omuliro Senyonga tasaana kwogera mu bantu. Ne TVs nakizo natasasula. As workers, he the man. By the way bangambye waliwo abadde baagala okwekala. Nti yayinza okugenda mu ggulu. Senyonga aligenda mu last week.
naye abaana pozi kati nno tukyogereko abo abaana abagaa nti basasulwa after all this tewaki tebavaayo ye ekigundi kikyaki kiri mu mugundi muntobazi naleeta abasirikale nabatekawo nekakanga okumanya nze wenapimira Ssenyonga nti obwongo bwe bunafu ate gwe alina TV ne radio ate ogula otya programu ku bukete kati eyo bajagaza wenotegeera ntabalansinga logically tabalance nakola quotations nayogera olungereza olwaki Ssenyonga ate ye kati afa nagende wa Museveni tuyina betumanyi abasaddaaka Museveni teyamunyiga a pastor to raise an issue nti waliwo abapasa abasadda Museveni yigino waziyo enchetoddayo bwoba mugezi mutwe enchetoddayo kakati nkubuuza nti obwo babukwata nadde bakalisa mwana nkalisa nali mu respect kalisa ki kalisa ono NBS kini anti ekizibu kyayina kabusenga TV ejiyo ya kalisa TV ejifola ya public relations eriyo emikolo mu conference center eriyo wa temuli mabulire byafu abantu bonna bamudduseeko naye ekyanyizizza ku kalisa kalisa president yampa 10 billion n'atoola n'obwo obufere n'agamba mbu bampe abedde emisango mu NBS kati yaze basasudde n'asunika enzinyo nali mpa kalisa nga mudde nali ngenda kumwasa ennyo nga kalisa alowooza neekuya nnyo NBS kalisa mbu addeyo kubanga kigudde ziika ekivundu kyo kalisa ziika ekivundu kyo nabadde nja kukuba kalisa ennyondo mu mutwe I can smash your head because you're not honest. I thought Kalisa was an intelligent man. How do you expect me to work with you again? If I caused you trouble and you had to bear the costs of 10 billion which you created yourself, see, Kalisa, when you see me run away from me, I can smash your head. Abasajja batuyita basiru nti ngono Luwabogo has been fighting me. Nakuba bakataka nakuba banachobe mbube bampa sente mbonode acha kunteeka mu Rwanda we ayi I cannot work with you. Luwabogo I never talk to you never tusigala kunsife na kubanga nze nkulabanga ina privilege digun Luwabogo yali gate man from get because you married somebody are you also married the daughter of the next president sina kyenkubalamu nga value na omulenzo yamwenyabonyeza emyaka 8 ayikana asuwayo he will pay ajja kunsasula byonna byanoonya that man will pay kubanga yabadde alowooza talabanga kamu defeat you have for the first time suffered a humiliating defeat bene nkuteeka ku ttaka ne video zonna naziwadde abayisisi kuba batampitiriddeko mbu I'm praying sick and hide mbu bwenjavuwala ngende mbadde nja kukuba ennyondo mu mutwe mbadde nsigaliza kimu kyokka ba musajja ono mutwe nazala wanzi ogenda ku m.melbet.ug so kubulira this has been my year placing empira promo code kasuku it has been my year so kenkayisewo m.melbet.ug login promo code kasuku ngenda kubanga bulira the different offers aba melbet now so your year has been a happy one. Yes, talindabako kati conclude if Luwabogo has been thinking that one day will suffocate me mbadde nkoze conclusion kumba nnyondo mutwe kubaka sanna kitegedde omuyiri tuti yabakole yabadvisors was intended for me banzitireyo yes nola bwabasi ali desperate nedda bulemu sezaalawo eyakuleka mu list y'abantu beba lwaki sezaalawo eti yamujjamu mu bano bebakwata kuba ali indicted lwaki mwoli these people started with the president to investigate why didn't he spare you kati nga abadde ayagala gamba mbwampite tapes are fake nja kukuba ennyondo mu mutwe banyigirize mirundi apologizes to Luwabogo nali netegese nkuteeke wansi olulimi nkufuyire ozontowale n'amaaso gazibe nenga sijja genda wamuteeke wansi olulimi omulenzi oyo wabadde atuuse kuba famire yange agibonyabonyeza naye naffe tumukolimidde buli mwana ewaka akeera musabira bubi nkeera mu nsozi ewaffe amwe ebiriiva eniwekikola
buli lunaku lwonna mukumira ngende waffe mu nsozi lwaboogo ne mukolimira kyova olaba bwekankubuuze bwe kutaba kolimirwa nga wakolimirwa let me tell you you have all this money is one of the richest people from nothing kano kati mwebaze kali kaavu nnyo kajja kabunya olubumu with the money you have what else what how can you involve yourselves in a crime which is punishable by ICC tolabanga baloge nti omwana wa Uhuru nabbesani ey'omuceere nge wa Uhuru gye bafumba piraawo ejjogo ly'omulenzi eno limuweddemu kati abadde ayagala mu bwanfuna anteekeko ne busajja bwe mirundi apologizes tulwabwogo ekyo tikiribeerawo ku nsi mu kaboli ne mugolo tolinda bakomulenzi gwe nzita bali kutta ba naye ojja kusasula buli kintu kyonna kyonkoze mu myaka 8 nota bizinensi zange n'okwata nakyobe n'omugoba omukazi akabira bbaawe n'okola ki n'akwata sente zange Museveni zeyampa Museveni n'amuyoola n'amuba n'azimuggyako ebyo byonna ate ojja kubonaabona nnyo njogeredde wano lwabooga ajja kubonaabona nnyo has made me suffer mbuwanudde nja kugenda mbadde nsigaliza ekintu ekyo kukuba nnyondo mu mutwe n'atuma kano kase gundi okamanyi kasewaya sewava ewange eriyo pate ngenda kuyitaba gondi speaker pitendese mugere nani ojjeyo kabakatumi omulenzi mbadde nsigaliza ekintu ekyo kumuba nnyondo mu mutwe oba kumufuuyira mu kabwa olunaku lw'eggulo muzeeyi birodi nate ndaba amawulire ku NBS nga bagamba nti DNA results ziraga omwana oli gwe wali owolereza zikwatagana ne bye baali ba investigatinga ku muwala oli eyafa gwe wali ogamba gashumba gwe yali awolereza ate egundi ekyakola I want to tell you where were they by now. The boy was arrested, taken to court, and was given a police bond. Nakola university na jimala. NBS yote jibwa kwa mawulire. NBS yo yafa. Chobola bakalisa antwala nzize wo mulambo gwe. Kalisa bare yo wakopusi. Nasinga na kukuteko kalisa gwe. Ala na kumpa kalisa nga gwo waze simu wanga. Ha! Ala na kumpa singa wakiriza nti oyogerana ni kuba kalisa wali singa kati oli mu geneza. So let us reason like good people. Is this omwana ne bamunonya omwana bamubulira to when he was arrested bagenda kutta the boy is not around. Omwana gwe yawasa mutata we yawiriza team of business aba investigators. Nayo nokuba NBS yafa is a corpus mulambo yote kimanyi. Kakati bakolera ki? What are they saying? Kankubulira. What are they doing? The boy again tali uwa and he's writing a book kubaba amasiba bamukulamu n'amanyi is producing a film abakubaba malewo kalisa ni akyamulaba NBS ani akyagiraba bolaba conference center biki ebyo bwebitu naye byo mbadde bayireeta sente bateeka wakalulu afuuka gundi simanyi returning gundi center. So the argument over this boy, it's like a saying. But you see, NBS was reporting what was in court. NBS webadekola kati nayo basasula nsasule mercenarism. Era buli kintu kyonna ekyo kati mwe bibye yasigaza. What's the argument now? The argument, are you going to sentence this man in absentia? Because what you are saying, are the DNA results a new phenomenon in Uganda's police investigations? Quite used to tell you, we are not talking about a case that involves somebody who has not been arrested. This, with all the technology we are talking about, you are busy people, you are talking about some journalists are supposed to be toilet attendants. Abantu abamu obwongo bwabo. They are misallocated. Kuba nkubulira tutegezwe atulaba bwati. The basis lwaki tulina abantu bangi kyekyo. Omwana yakwatibwa. Yakwatibwa nga omuwala attiddwa.
n'abeerayo emyaka kati bamutwala enalufenya ku vidiyo ne bamugamba nti yogera gwe watta omuwala wamuttisa ki nti kanankani kagundi kabasawo ke babeera nako pathologist waabwe omugule najja naga nedda tekasobola kuba kasawo kambaako tiye alabika yali jambia omwana ng'oli investigator balage record naye mulabye nnyo nze omutwe ogwange omuntu tagusobola gufuuza kidoli omuwala oyo kati olwaleero okujjako obusiru bwabwe bwe bagamba nti zino zonna security cameras baleeta za bwereere. Let us examine. Omwana oyo yakuba essimu yayina essimu yakuba amasimu abiri disparate phones, one to USA another to Kenya, which means that has been held by kidnappers who either wanted the money bamute oba who wanted the money era bamutte. Kakati lisi y'essimu ezeeriwa poliisi yonna kana access okitegedde essimu y'omwana omuwala oyo eriwa gye baleese mu kooti oba bo tebaginangi bawe easy you just get it now. So the issue of DNA right now you think is not relevant after 3 or 4 years. Taata w'omuwala ye yayiteekawo no tiimu zibbiri ezaba investigator omuwala oli eyawafumbirwa ono omuvubuka Matthew. Naye Mr. Mirundi, the question for me will be, why does a case like that take all these years to resolve? It is now 3 years since someone died. Why does it take this long to resolve? Nti Museveni yadangulinga ekifo kya Chief Justice olw'okuba omukazi ono bamugemeere yakwata ku babbi bamukuba ne bamwonoona talina ekyalina nebba ne bamugoba kyova banze gavumenti yabwe sirigiddamu bw'okolera Museveni ekintu nga bakkuba Asante yaponda ne mateke oyina okugenda wono akujoge bakuzize wano nze nkuba ennyondo omuntu. If you come to my home with an appointment letter, smash your head. If you come to my home with a dismissal letter, I sort the chicken for you. Hey, nabakowanyi ebbaluwa ekugoba muwe enkoko agirese n'otuuka ku levo ti n'emmotoka ya gavumenti ajjewo nakyoba agijjeko omulimu n'agijjako amafuta oyo naye muntu can you become a president mbw agijjeko amafuta ntambuze owonye ffenna tuli aloga nti owonye okubatula ennyondo omutwe amuteringiyo onyigiriza nnyo kati nsitange nseetegedde naye onyigiriza waba ogonyigiriza nnyo but you will pay ojja kusasula nakyo gods I appeal to my gods bwe mba sirina kye nnakukola mulenzi gwe nga gwobadde omwonyabonya thinking that you can humiliate me to protect you. I cannot protect you. Never. Kill me, you will pay. You will be haunted throughout your life. Ejoge eryo likujjemu olye juice olunaku lwe wansanga kati bwe bakola they have been which wanting the Bagemeere family kati bamaze okuba Bagemeere bamutadde ku ttaka bagasumba bagiramuwa nti balowooza nti babagemeire babawa proposal mutwe billion 2. Who? These are lawyer families. Family of a lawyer. To give you money for what? Can I compensate me? Oyinza okufiirwa mu ne bamukuwamu sente z'omwana nge bamutta saaganye sente z'abantu kati waliwo abaagala bawe billion 2. Yes, tibo baga nti oba oli yadduka kubanga story gye nawulira kati baliko sente oli yali aŋŋamba nti family eyo ne bakashumba oba baali banneigo oba baakulira wamu bano basente something like that ensonga wakyavaayo ku defendinga ekintu kino sente bali balowooza sente tolaba kaka bwe yagaana even in Kaka's case they were saying mbukaka abawe miliyoni 3 kaka n'agamba you see fenaffe mawulire tuli bwe tuti the moment you make an apology you have accepted that you made a mistake mu mawulire tetukola gundi apology tukola clarification kati how can a family of lawyers like the Bagemeere family agree to compensate you gw'oli muzadde ki akkiriza okutunda omwana we yafa kakati is a question of money omulamuzi oyo ate mukubye ne muyitiriza gwe baleetera gundi era baali bamuleetedde ani bamugjayo ne bamugja ku katebe ne bamuleeta abakolere those judges will be arrested in the future
bamuleta abakolera abajozi bali bamuletedde Nantaba ne mukbe kuwakubiri ono ebizigira byayino yomulamuzi biyitirivu. That's why bwe babimujjiddeyo kati bagasumba tebamu yasibako gasumba olunaku lumu mu kooti oyo omulamuzi ng'aleesa awoganirawo. And this is why we people nze ekinkuumya emyaka gino gyonna siri mugagga naye omulenzi ono mulemesezza principle mbo njavuwale mbadde nja kukuva omutwe but I think mbadde ntuuse ku conclusion what we need to omulenzi ono enyondo omulenzi ono mutte omulenzi ono mumale ya court because after all of these years ngebyo byonna bimaze okubeerawo we can't be olibonaabona mu nsi muno nga naawe bwobonyabonyeza famire yange kakati kuga ye ttiimu yemu ye ttiimu yaabwe ejoga n'ejogono paka ne baatuuka ku nsi ne mbatembesa ennyo kakati noyo bwali omukazi bamuli bubi bamugemere bamuli bubi kubanga yakwata ku bamafiya nedda kitokota olunaku lumu tujja bbala ate munaddukirawo kubanga egyo emisango giri international bajja bakwatira wano bali bakubira wano bali battira wano bali bokera wano kuba mujoze nyenzi buli muntu yenna another story before we conclude and go and freestyle about the year. Musajja wo wamulabye mu mawulire yagambye nti ye omukolo tebabeera nko ku mukolo bujingo kyetagenda nko mu kwanjula waliwo newendabyo oba nina bendabyo wano balina abantu wano sokolindeko kakujje kakantuze ate ogende bannaayo kasudde tulina abantu abatuteeka mu ssente wano tulina bannaffe aba Home Connect Properties neyayimuse katuganye nti Home Connect Properties Limited bagamba nti gwe agula n'atunda ettaka eyo ojja kubeera ng'obayitako awo nga benze mbagamba bana njagala kwebaza aba Home Connect in a very special way. Thank you very much. Beba lead sponsor wa channel yange eno neyanza nnyo neyanzege mubali kuteeka nga mu ssente day in day out. Thank you very much. So Home Connect bagamba nti bw'obeera nga oyagala kubeera nti weefunira ettaka beera ng'ogendawo awo enamba yaabwe nedda enamba yaabwe eri 0704 441581 0704 441581. Tulinayo ne bannaffe aba Arapex Style Adhesive bano bakola seminti asookayo wansi wali ku tile wabasinga gomuyita adhesive oleme kwekwasa nti tile zembi ng'ate seminti gwewakozesa si yeye beera ng'ogenda ofuneka Arapex Style Adhesive ekintu kisobola okubeera nga kitambula ogenda mu maaso. Bw'ovaawo awo tukugamba nti ate gendako ogule ka Newmans abaana baddayo ku masomero bw'oba onooparkinga breakfast balina products a wide range of products zosobola okuba nga ogenda n'ofunako banaffe aba Arapex Style Adhesive ekintu okikwasaganye. Tulina banaffe aba Dembe Distributors by the way mbadde nina okugenda ku Dembe Distributors neerabira naye Dembe Distributors bagamba nti gwe ali eyo ng'oyagala amata ne products za Brookside ojja kubeera ng'oyitirawo awo aba Dembe Distributors. Kansooke nkubira omusajja oyo wano kubanga tuli on air muleke. Finally tuyina bannaffe Haji Jafari Musa akutegeeza nti ekituka kikuzitoweredde ekituka kikuzitowedde kikuyinze gende wa Haji Jafari Musa essimu ye weeri awo wansi eyitawo nsobola okuba nga njikusomerako wano 0700 398888 ye 0700 398888 mulemeko ababizibu buli mwaka ebizibu bitususeko
nze mulowooza nalisobodde okulwanyisa abantu bano nga sina byange nga tolina bibyo nga sina bibyo naye oyimuse buyimuse tugenze nalisobodde omulenzi ono ajoza ensi yonna n'akabya bakadaga n'akabya bandi bano bonna bakiwanda bandi bonna n'abajoga ne Kiwanda ye banna Kiwanda yabulirawo anti yagamba Kiwanda n'ogwanga nti kasa mungobera kadaga mba milioni 10 ku video mbina bwe bamala okugoba kadaga n'ajjako essimu ye naye guno omwaka Kiwanda abonyebonye bambi Kiwanda si yabonyebonye basuula Naduli bamusuula wale ne Kiwanda ne bamuleeta kati system yaabwe gwe giyingiremu tebatulabamu kantu pick and down oyo omulenzi ayonoonye nnyo gavumenti ya Sezaalawo amuteringire omulenzi oyo ayonoonye nnyo gavumenti nti yagiwamba n'ajoga yonna n'atunda bwati namuli yajjo ng'ayogera when I talk to Tugundi ono musanji w'omulala ensi si yammwe mulenzi gwe muganda wange si gwe osinga abanubbi obukambwe si gwe obasinga abanubbi baali bakambwe nnyo si gwe osinga abakyoli kutolina nekyoli gwe toyina poza abakyoli be baali abobote oyayina ki kapisto kamu bwadde eno bwabajoga abanubbi baali tebagenda bwejjemukwotya ono tujjemulabako golowooza empuuta bwebeera mu nnyanja erowoozaako olunaku lweribeera kagaali lweribeera wali nga bagitemaatemu olunaku lumu nze musabira kumulabako ngaakanga badde kabangali ng'embuzi ennume kuba ngenda ne mu nsozi ewaffe ne mukolimira buli mwezi omwana mwenyabwenyeza okuva lwe nayingira State House n'agamba Nazalawe mbu namuvumye Museveni waliwo abantu abamu abagamba nedda omulenzi ayitiridde waliwo abantu nange mumutuyambeko waliwo abantu abamu abagamba bamututte eyo mwayisisi mumutuyambeko mununule eggwanga lino oba atutte there have been calls to say that time gy'omugambidde ebintu ebyo byonna obakimala ng'abantu bamubagamba buli lwogiraba oti buli mukisa gw'ofuna n'omwoja buli mukisa gw'ofuna n'omwoja amwenyabwenyeza yabadde alowooza nti one day omanyi kwekireetera abantu obuzibu ti bw'oba orepinga abakazi buli kaseera nga gw'orepinga omusayira ensinga orepingamu ka house kalo ne kakuleta ebizibu yaga nti how can a man from Zana antunulira bwati naye musinza amagezi sinza kukola crime efaanana bwetyo nga nina ssente ekyokubiri nti yalowoozaamu nti one day ajja kunteeka mu mbeera all of these steps are fake mirundi apologizes nedda tukifunye obadde onyigiriza ku kisenge ng'otuuse kunziza waffe mu nsozi kusabira birala bya accidenti oyingire tuleera obadde onyigiriza nnyo ne famire yange obadde onyigiriza nnyo mulenzi gwe paka lwe nakutte vidiyo zonna nenkuwaayo kati oba onzitanzita siryogerako naawe namuweereza message siryogerako naawe siryogerako na mulenzi oyo Desmond Tutu wabwogo siryogerako naawe Desmond Tutu yafudde obadde obuuza ekintu ekirala nti Bujingo tusoke ku kya Bujingo they are only playing tusembyeyo Desmond Tutu is the lawyers who are benefiting in this one when Bujingo wanted to divorce his wife I told you the originality of this case. Bujingo was an unknown preacher. Yava wa Serwadda n'agenda ne mutaani wa Serwadda ne bakola ebyabwe. Bujingo Katonda najja amuyamba titewali kikuleetera popularity nga controversies. Many lawyers take on cases to publicize their names. Ndirikolera ekyokwita set a precedent kati Bujingo ye ekirungi kye yakola tiyagenda nga n'aleeta bano bakristo bano abalala n'awakanya ekintu ekyokubuli Bujingo n'atabira na likodi y'abakayanja ya kiferefere the generation eyalimbanga miracles naki eyasenyonga etalimu miracle zonna ez'abakayanja ez'okulimba ne babeera nga bali awo ku State House kwe bali gateway to State House kakati Kayanja yaswadde nnyo gundi ono akulo yabeeranga wakayanja era nga bw'oyagala okukola omusayidi owasiza wakayanja akulo olw'ebikolobero bye yakola ebiringa ebya Nakalema jahannama agitandikidde ku nsi covid kyo yalimye akulo atamuteeka ku ttaka akulo akoze ebikolobero bingi nnyo nga Nakalema naye ajja kufa bingono omuliro Nakalema bamuweereza ku one year course ati yagenze agenda ayonge Nakalema yagenze yakola ensobi mbadde maya n'akomawo nga w'amaanyi osingako tayiriza Nakalema
kuba kati tali ku Kano ayinza okomawo nga Lieutenant Kano. So ye Kano ne Lieutenant Kano. Nakalema teyasoma yali mu kantini z'amagye. Amuteringi yo. Bwe kye bakolera ensobi. Kati Nakalema talina logic. Ogambye yaliwa. Yali mu kantini z'amagye. Nakalema talina logic. Let me tell you. Waliwo ekintu gwe kyokola. Naye omuzayi bino nyo ina bidi. No. Nkubuli. Waliwo ekintu kyokola. Let us assume nti the cardinals Wamala father n'akwana omwana wa muganda n'amufunyisa olubuto. How do they handle this issue? Father akwana omwana wa muganda wa Cardinal Wamala. How do they handle it? Kuba mu father takkirizibwa. Ate ono Cardinal ate oli mwana wa muganda. Asobola kusanyawo obukatuliki. Era mu bbaluwa y'abatisimu ey'abakatuliki kuliko erinnya nga faaza abatiza, kuliko ekigambo kya Lulatini ekitegeeza nti ono mwana wa munnaddiini. Tojja mubuuza taata we na maama we. Provision weeri. Eri mu bbaluwa y'abatisimu ey'abakatuliki. Kakati tunulya Nakalema. How do you handle an issue? When you see you want maama wo ng'akunamye bubi, akunamye maama wo. Waliwo abaakula bafe bakaddiye. Waliwo omukazi yazaalanga muto. Kakati olaba maama wo akunamye. What do you do? Oyinza omugaa nti maama tuula bulungi. Omugamba maama gundi wali akuyita ku muliraano oba oyita baamiriraano. Kubanga otegeddwa nti obadde lwaki obadde otunuulira ewa nnyoko. Ate naye omwesisiwaza nti okoze omulabye. Kakati you must find a way of handling ki issue eyo. Kati Nakalema eyo logic tagiina, tukiyita natural intellect. Mu bantu bano tebagiina bonna. Abaana abo tebalina natural intellect. Nono yennyini atujooga. Talina natural intellect. Ti omukazi nakyoba abakoledde ebbanga ddene niyo oyagala omugjewo bw'okwata ssente ku bwa president. Naye baawe yakafa tialina okuvaawo. Kakolimire. Okubeera compassionate. Kakolimire. Kubanga gwe toyina bwa buntu nakamu. Ekyobuntu kyoyina arrogance kabagikube. Tuddeyo wali akula omulwadde. Kakati kankubulire. Ne COVID yamuluma. Nakalema yakwata Bwanga. Ti impersonation. Bwanga ajjayo ebbaluwa ze ng'ali full appointed yafuna ne $25 million omwezi. Embarrassed Museveni. Bwanga omukazi y'omwoyo nga talina logiki n'agenda akwata omukazi mukadde yafentingira ne mu kkooti. Era omukyalo oyo bamuyita ne mukyalanga yali mu DP ne bbaawe. Omukazi n'awagira Museveni ne baawukana ng'oli ye Ssaabakristo baayawukana. Museveni n'alikogolaizinga omukazi oyo n'amuwa omulimu mu State House n'abawa n'abaana be babiri n'abawimbira omwali mu agriculture. Nakalema yamunyola. Yakolanga mu kantini z'amagye abanja buli afuluma. Yakolanga mu bbaala takyukangako. Has never received orientation. Ekyokubiri office ya Nakalema yesinga okubeera corrupt. Ekkanisa etugira bey'omundeeba. Kanisa y'omundeeba omusango gw'abasinga kubanga tumwebaze abadde akolagana n'abakyaki nga bamuwa okubatundira kampuni ye. Ekyo ekizimbe kya Church House kyatumwebaze. Kyovula bali abatwalira ne twakita naki abanankabira gye babadde balaga. The Anglican Church has been destroyed. Kati wano mundeeba. Kakati ne church baligizaawo. Mundeeba bali baagala kutundawo. Ekkanisa bagitunde. Kati bagenda okukizuula nga mundeeba omuntu ye yabawaawo. Ne bajja bafoojinga ebiwandiiko nga tebiriiyo. Abaana b'omugenzi ne bagenda mu kkooti fighting for the retention of the church. Ng'abenda ekiri ekikampuni ekya Buganda Land Board ekiri e Nakasero. Omanyi nti abo abaana batumwebaze era be bakuba omusajja oyo Ntagali. Ate Ntagali musiro babazi n'ayiteera bwamuwunya omusango. Nze oyinza binkola nti nveko walonda bekoti ngeze wasale ngeze wagundi mba nabategeera bonna be bamu bolugende wasale nga baka abadde waawo nti bonna bwo bakubaba kube gumutogendayo yonna togendayo netiwaka yabwe eri bweti ne wasale waliwo abaliwo kati zenyinza ogenda okulaba sale nensibawo olunaku nga bakamiliyoni bamulabye nga bali bakubye semu temumulaba nga nkimayiwo ki kakati gwe tobategeera kakati wata muteeringeyo
Techache eyo bali bagala gitunda mu Ndeba waliwo sente empitirivu. Omulamuzi yawulira omusango n'abayita n'abaga nti banna saali demolishinze echache eno tya afere tujeeta tuli ekikampuni tugenda okusiba abo oyo Kazimba ate Kazimba Ssenyo oba yakisanga kifu naye Kazimba Ssenyo Anglican Church Kazimba Ssenyo ewunye nnyo ate yakola statement eyamukyayisa abakatolika bamugalwanga afudde ewange talina ke yalidde gwe bagambye nti yafudde byakulya. He was dented in the Anglican in the Catholic community. Kazimba was dented. That weeks statement. Before he disowned the statement. The allegedly agreed upon by the intelligence. Ntagali atono yatagadde nnyo kubanga banankabiro bamuwamba bamuleta ne bamuinstolingawo kababbira mu kanisa. That's why Albert Cook is a center of gundi okuti abakyalina abakomitisinga mu babeera. So Anglican Church bagiwamba kati nkugamba nti omulamuzi n'abagamba ne bagaana ffe tetugiinaawo baloya baabwe bakiboneka kati gundi n'abayita oyo omusajja eyagigula gwe baasiba n'agamba mu kyaki bannange ekanisa bagitunda tugigule ne bamugobanga n'abakrisitaayo babayingiddemu dda balina bwe balya bono obubeera ku gundi babuyabwa bwa ssente kakati Museveni alaba bagikubi baali bayiyeewo eyalagira bakube ekyaki mwennyina wa Nakalema Regional Police Commander. Yes nekewuube eno nekeetala akakati nekeetala wabula kagagga naye nako okudduka kaliddukira mu kaveera. Nakalema okudda ewaabwe bwali batalina biwawaatiro omuntu bamuwonyeza nze mbadde njagala Nakalema bamuwa obwambasada adduke bajja mutira wano noono omulenzi naye kye baali mukoledde baali mufunidde faamu Zimbabwe n'adduka bwekyabika obubi kati ku bukyayi abantu be bamuyinako tawuni bamukulira mu kibuga bantu bamukulira mu kibuga abantu abajonyeseza nnyo ali Nakalema era bano abaana be bamubaddemu ng'omulimu gwe buli ye yagoba abantu mu kibifo ono n'ateekamu ababe awambe gavumenti yasezaalawe ye trick. Nakalema yagenda mu Bank of Uganda n'agamba mbu bakubye sente zaaliyo baali bakuba malinga emikugu gwali gwa Mandela Nambire yababuuzaako nalyoka yebamba nalyoka yereega nalyoka yebamba kati Nakalema tabadde na logiki kati eno kosi kyestategeera be bakuweereza ku kosi baba tebakututte kusoma oyongereko ku bugundi bakwongera ekifo ekyendako. Museveni kye yalikoze manyi Museveni naye alina problem natuye Nakalema bw'ati nga neerijjamu yaleeta ne teepu yaleeta teri yansonga mu lugalo ayina mirembe. Nakalema namugamba kankiddemu wano ng'olaba Nakalema alifa yeekuusa mayinja mu mbugo. Nakalema alifa yeekuusa mayinja mu mbugo baatabaala emmandu siyinza kusonyiwa Nakalema. Kati tuddeyo wali we tubadde ku bugingo nkugamba kati ekyo nkitegedde ti Nakalema was unfit talina nakyo intellect talina logic. But what if she comes back with a promotion? Omusajja nganze ayambye gavumenti ya Museveni omukoya yali batera nina kubeera mu lugosi lwe nafuuka empanama nkubye wenna nafuuka empanama tosobola kunteeka mu lugosi lwe. A man, my mother survived lynching. And how do you pay me? By a recorded tape? Kakati entwe ya pusi tegenda katamanika akajiji tekagenda bwoteri wako sika kaja ajijeko kalisa nabadde simuse kwe yakolagana nabali kalisa mutwe toyina. You don't have a brain, whether it is out of desperation or you are stupid or you are an idiot. You could remember how I came out of your office nga n'oyo mukazi baagala bwali nga bwosinika ensinyo omaze okulya biliyoni 10 ongobererangako pasumi kukuba ennyondo nkwasa omutwe leka abalala banneeyambise. I gave you an opportunity kalisa kyalina okukola kyokka kiri eki nga nkola programs naziteekako production of Mirundi Media Consultants paid for nga sizize nazijje wange nazitwala nga kiri akaknowledge nze obujozi bwe nembumalamu kati ekyabugingo like the same. The people don't look what the relevant factors. Ti Museveni cannot allow you okulumba omukazi ono bwanga
n'oluba omukazi oli omukulu kale ate bwanga ye muto munno naye omukazi oli omukulu n'omwigana n'omutwala n'omumabbeero naye Nakalema aliyita mu ttaka Nakalema alifa yekuusa mayinja mu mbuga kakati nkutuulira ku Bugingo nyonga ndi Bugingo problem the lawyers are playing games. Bugingo was targeted by Bukedde. Why? Kubanga yali amaze conductinga Gondiani, as I explained. The Museveni was watching television, na very impressed by Bugingo's teaching, preaching. Naga mumundi iti. Oloko bate saba sente Nakalema ne kebajjula ne kebamba. Genda jogende wa Bugingo akugire yaka ekifaananyi ki nga kamukuba akamuwe kati n'olutulwa ku Nakalema nga kulembedde mu izo ganti embuzi ye yambadde gomesi. Omuntu gwa Nakalema gwa mbuzi. Katonda yatonda abantu mu image zaabwe. Genda obuuza abasajja abasiramu b'amasheeka bakubuulira nti oyo alina image ey'embuzi mu binnyo. Omuntu Katonda gwe yatonda mu image y'embuzi aba mu binnyo. Genda obuuze Bugingo akakutamye kati Museveni yajjayo n'akatebe n'atuula baamuwa emirimu gyonna anyuka saawa 4 za kiro naga I remember I promise thee nikuleete entu yako singa yakabali n'akajjawo okukannakalema kakati Bugingo tafunanga ku mirembe nabaga n'ekizimbe kye yasabira baga nti kitonye so nga baali babbi baali venyo kakati nkubulira n'eggamba tibo baali balowooza whether Bugingo divorced his wife or not, they would have picked on something else. Era bamudestroying. Nti bo balowooza, which they got. Nti if you create trouble for Museveni, for Bugingo, Museveni will abandon him. Era kye bakukola. Nti Nyakana ne mukazi we. Era nti nagamba mukanyakana. Nti moyo. Museveni is now looking for people who served him previously. Oyinza okwesanga nga bawe Nyakana is being considered for job. Kati bajja kutabula mmwe. Kubeera baali batandisaawo oluma ng'eyitingana nti baayawukanye. Ne baba baayawukanye. Nene baba baawukanye bawukana byabwe ffe bitukwatako. Prince Charles yawukana ne Diana. Enjawulo kiki? Ne Queen yafunako obuzibu ne bbaawe olwakutuuma abaana amanyi. Yayawukana ne mukazi we. Nakkiriza afuuke namba 7 namba 1 ne basharinga property. Ne Jeff Bezos. Yes, what had gone wrong? Kubanga can you force kakati nze nkubulira n'eggamba. Kiganda yeba munyegako ye yakuba omukazi akabakedde naye kasajja gwe kulubya ajja kufa bumu kulubya omwakulubya temuwasaamu akasajja kakubya abantu kulubya bikoli mu byayina biringa bya mulenzi ono bijja kuddira mu. So what does it mean for Bugingo coming out to say for him he never went for an introduction? Let me tell you kati bano is tuyina ebintu bibiri. We are having a secular state. Etakolera ku ddiini. The lawyers, obusiru bw'abalooya nti otunuulira nti Sempeebo ye ssezaala wa Kayanja. Ekyo kyovula batebabala tebalina nakyo intellect. Nti can't we hire a lawyer from somewhere? Era obujja bwa Kayanja yali amanyidde State House era generation yammwe weddeko muludde nawo. Tebakyabaagala abantu. In fact, let me tell you, when it comes to balokole, to have theological colleges, ekikyabayambi kyekyo. Tebalina degree, tebalina ki. Kakati singa wanajjawo requirement, nga government yali erese, every pastor should have a university degree. Mujja kuba mugenza ate. Wajja kubeerawo new priests. This is the challenge. Nga mu mawulire. Tife twali mu mawulire nga twekolera byaffe. Kati ate buno bumwenda bwe bwajja ne bulowooza ti profession ebeerenga law nga eyina kino nakino professional body yagwa. Kuba the use mu mawulire sente, not academic. There are people who do work better than those with masters. Gwe following joyino ina masters degree. So therefore kakati tegamba. Nti Bugingo abakola bwati bamuzanya abazanyi. Bugingo baloya bafune sente. Bo baloya ba Sempeebo basoma amateeka makadde. Sempeebo yasoma amateeka makadde wadda. Sempeebo bwe yakola ku Constitutional Commission yali muki verification of old mind. Kakati ezo old minds zikolera ku molo. Let us prove to Bugingo that he married when
he had not solved his divorce case process. But the divorce case was not going to be solvable because they wanted the Bugingo to say that he has 2 wives and morally he cannot be a religious leader. Whatever chibakola. Tebagina mpeke mbakuba omuntu omu. Singa nasoma amateeka mwali wayebonye. Logic gye baliko. Because the intention is to discredit Bugingo, to run away from, so that Museveni abandons him. President cannot bring a controversial person. No. Museveni cannot bring a controversial person. Era bwe bamukola. Tyoyo no goba muzeyi goba toyagala okuwumulima ino musango mu court. Kiringa bw'obadde ogenda kuweewera ssente mu banka ne bakuba mu story ti those who are going to be sacked by Museveni. Banka tekuwola kuba etegeera nti future ye eriwa uncertain nga bateeka bakaleti paper bwankubako mbwe the story eyakaliisa the story that put me naye kaliisa oli musiru kasajja gwe oli musiru oli kakafiiri ne munkuba the story naye red paper ina obupapula obwo bubiri nekikuba nengiteeka ku ttaka kino kigonde katonda ekisinga obusiru mu nsi kiri mu monitor ng'ebyuma bya miso bisaasaanye miso story gwe tolifuna bugagga bwe nina tolifuna femu gye nina gwe talina kyogenda kufuna mbwe independent monitor nga babaganye n'okuwandika organic case agamawulire gonna mafu olwo olupapula lwafa simayimbo balugula mu seyani kakati the strategy is nti Bugingo has solved one thing. Let me break the government law and protect myself as a religious man. I have only one wife. Recognized by who? Myself and the church. The church is single bukulu. Church here breaking up. No. Oyo mukazi bamuwa sente to break away church. Nikakuba kasajja kwa kabukende. Kakuba wa St. Lawrence. Kakuba buli muntu. Kuli bya kuzala abaana balina amako. Kakono bya toyinza kwe ku mutima gwogwo nona njoze. You will produce imbeciles. Mbonja kusasula. Bwe tubakolimira tembita byakuzanya. Kakati Bugingo, that's one point. Let me protect my church, which has maintained. Let me publicly marry. Bagenda omukazi omu. Whether this case of divorce case proceeds, nemala emyaka endesesire nze n'omukazi amuliriye nsiki. In fact, Kambabuli, a representative wa Malawi, bali mumita Bakiri Muruzi. Bakiri Muruzi musiramu. Bagenda ne bakuba abamawulire ne bategeera nti yakutte mukazi we n'omuserikale we. Kakati, what did he do? Ne bamukubira essimu n'abaga nti eyo story eri half baked. Mulinde tomorrow mbawe story entuufu. Bagenda kulaba mu State House nga yawooye ekiro. Nga story ya mukazi wo kumukwata n'omuserikale tekyali story. There is a new woman now. So the story is that he waited. It was overtaken by events. Teyadda mu divorce, teyadda mu ki. Kakati Bugingo has defeated them on one thing. Where this is a holding church, ye Bugingo kyakoze maintained his church is united because these people have realized that is an external attack. The church kwegamba bantu bategedde nti waliwo abamulwanisa. So church nesigala ng'ekyali wamu. Baafunamu with his controversies, Bugingo did not conduct any other function in the State House. But that does not mean that Museveni's perception about Bugingo has changed. However much these people destroyed nengana n'omulimu mu government, have military police, have security, have a government vehicle. Ono yajijjamu mafuta mbadde ntuusa okuba ttula ennyondo mu mutwe. Oli musajja mujoze oyina eggume byenjogera byonna mbimanyi kati obuguma naye nzita olabe kwololo gy'okutegeera kyensi yakukyawa nnyo mulenzi gwe kyenkujogera obadde ompitiriddeko lwaba ogompitiriddeko stop hankering on me. Kakati nkubuulira that's one. Although Bugingo did not conduct further activities
in State House, but this did not rebrand Kayanja and Senyonga. Those ones are of old generation. About preaching here, I don't think that Bujingo's, that Museveni's rating about Bujingo has evaporated because Marisi. Kakati bano bagamba Bujingo kye yakugandira sinna wasa mu mateeka gensi. Kati akasajja kavukedde akasimanga ebyoloni akasajja kasimanga byoloni kakulubya kati kakulubya kaga nti yeganye no tanegaana not at all nti kankubuuza Kiggundu yagenda mu kooti Kiggundu Sulaiman namugamba okwata kulani olayire n'agaana. What does that mean? Kyali kitegeeza nti byagenda okwogera ebimu si bituufu buli ogana okulayira ne Bible kubanga swearing with egonde kakati olina okutunula side bbiri. What are the two sides want to achieve? Kano akasajja kakulubya akataasoma akali akasimika ebyoloni kote kategeera nti Bujingo side yammwe Bujingo marriage ye anoonya kintu kimu. Do I have 2 wives or 1 wife? How do I make it clear? By introducing culturally abantu ne bandaba. Kakati akasinga kabadde kagezi ako kakulubya ne Sebowa singa badde bwayonka amabere nga tebwayonka gambwa bwali badde bukola bwebuti to trap Bujingo obadde ye watete. Yes, atoyo omukazi bugenda mu misingisa ebintu nti oli omusajja ba relatives bona omusajja gwe bali basibye ku Gundu ku Nantaba mu kifo ky'okuwabira police for compensation ate badde ku Nantaba they lost ne batafunamu kati ono omukazi mu kifo ky'okuconcentratinga ku Bujingo bagabane ebintu Bujingo ayinza noga nti by the time wendali muwere ennyumba eyo neeno nabitunda because a political agreement yekugamba if the conditions under which a political agreement was signed change, it becomes null and void. If a political agreement is implemented 40% is a done deal. Tiba Museveni yabasibiza federal musiko n'abawa kino Mayiga kyabiddemu n'omulaba olaba Mayiga yabadde aleese ogumotoka oguvundu era atabaala Obuganda nga n'omulaba ne Gadimba avuddeyo akasajja Gadimba naye atabaala Obuganda naye nedda ne Museveni bw'abatunuulira ate nkya ne mugamba abawadde emmotoka empya mmwe abadde ewola mukene bw'ogamba nti mujje mbagabule ente nedda bannange nedda ndowooza muzeyi tetugenda sukkawo wano olunaku olwaleero m.melbet.ug wogenda okubanga ogenda sooka oregisteringe ate bw'omalaawo tulabe ekintu bwogenda okubeera nga okikwasaganya okukitwala ku level eddako. Ishu za Bujingo zo zikyagenda mu maaso ebipapula biyitingana here and there nti ye Bujingo kye yabakoze kye bamala ye yawasiza ono mukati ono omulamuzi namugambye tali ku political masturbation. Why? If legally this marriage is not legally constituted, kitegeeza omukati ajja kuzaala the marrying one's wife is a crime. Yes, but was it a stable marriage or a collapsing marriage? Obama take about how can a judge Ngandi judge? How can somebody use me to that level? Would you like these people to remain together to kill each other? What type of judges do we have? We are waiting to see. Until next time. Mwere bulungi mweraba. Okay. Yeah. Tugende maaso. Jack tugende maaso. As we continue, what doina ke tubadde twerabidde. Bulendo omutaddemu. Brenda's Beauty World. Brenda's Beauty World. Brenda's Beauty World yatukoledde ebintu birungi byokka omwaka guno. Brenda's Beauty World ali wali ku mabirizi. Atuwenga to ezama. Nasabula akagatto ke baba. Buli omu nambuza agatto kano kasubwaganya. N'omukyalo oyo atunda engatto ezo.
lwaki mwe temutwebuuzaako gye tugulanga zino gye tugula engatto zino bazikolera bigere bazikolera bigere nammwe naye gwe ekigere engatto nayo bagiwa independence bannange nobeera mu ngatteemu yemunowomulitapaano day in day out bali abakola bazikolera baani Okay, m.melbet.ug bagamba gendayo soko registeringe bwomala okuregisteringa promo code kasuku mu capital letters tusobole okutwala ekintu mu maaso muze Desmond Tutu yafa ku Sunday ya wiki Desmond Tutu twaka tuweko ku byafaayo bye weyafiiridde nga yali ayawukanye n'aba ANC yabavumirira enguzi nabo ne bamuvuma kati munnaddiini bw'abeerawo era nkitadde mu magazini yange eya January nga mpa Archbishop Gonde samwogerera obubaka kijjidde mu kiseera nga Anglikani Church ewunya yamba ekereziya ereme kuwunya nga Anglikani Church I've written Catholic Church yes nti omukulembeze w'eddiini bano ekibaleetedde obuzibu bw'Anglikani Church bambabazi baabayingiramu babeesige baani era gwe ekikutegeeza ti babeesige tebayinza kufuga ggwanga Besigye yali ayogedde ku organic case kati bwe bagenda omuwa ssente avuganye muhoozi so kati Desmond Tutu yavaayo mu apartheid nga yayogera yekka yes apartheid bwe yaggwawo omukazi kakati ngono Mandela gwe mwagala ennyo yagoba mukazi we myaka 27 yali musanzeewo yamuleka mwana muto and you talk about bujingo Mandela yamugoba omukazi akuumye erinnya lye myaka 20 oba yayenda naye yazaala naye kyamugobya bwali bwenzi oba akaana ke bagamba mukeyatta baatuuka ekiseera abo ba Mandela bali abasajja ba South Africa bagezi bano abaali babonyeebonye ennyo nga banyegerezeddwa baali tebayinza kukkiriza kukolagana n'abazungu omu ku bo bamuyitanga Gonde Kolese Hane eyaliwo adungira abayekera ba South Africa bamuttirawo nga batta radicals kati na bano ba Mandela nono muka Mandela baali bajja mutta wayali radical ye kakati ekiseera kigenda nekijja ne baganti tubala tutya ne bakoyininga ne statement Rainbow Nation kati kugenda nye South Africa naye abazungu basinga kubeera Pretoria tebeekolera ekibu ensi yaabwe Pretoria y'amaanyi ate abaddugavu ne bakoppa Pretoria nedda Cape Town gy'ogamba gye baakola eyaabwe abazungu gye kati ate abaddugavu ne bakola Durban erivalinge Cape Town kubanga nsi nnene kati ono afudde abadde abeera Cape Town naye bwe nagenda juzi bwe naliko South Africa nsembi ogendayo nagenda okulaba ennyumba ya Mandela but blocks away from Mandela's house ate yono we yali ono afudde Desmond Tutu naye Mandela bwe yafa ne baawukanamu era you must study tiraba omusajja oyo malema owe South Africa mwana muto naye ate bakugamba era sente azijja mu America ayambala essaawa yenkanaki naye si ye modulo y'abampuuga mufere baava Mengo si ye modulo y'abamawu baavu oyo malema si mwavu si ye modulo abo bamawu nze nga nagambye kuyingira mu opposition yange tebirana yaabo kuba olaba byonona neerega mwampita mwavu but I have resolve sente ezammwe stinking omusayi sizaagala kati Malema abamu ku baali basinga omuwagira yali Winnie nono Archbishop Desmond Tutu abadde naye amuwagira kubanga bavumirira corruption baramafosa bagaggawadde nnyo baani ate nga the population njavu naye kyera kyetusembyayo President bagenda nti ayogera nkya nze mbagamba the problem you have in this country, this organic case is very expensive and it involves many people. Most of the money that is used to pay for expensive lawyers is stolen in government or given to them directly by government. Kakati what is like
strategic ministries like education, like agriculture, like Ministry of Finance, sente bazibbayo. Nti omusango guli bagula ba lawyer millions of dollars makumi aga. Nti pusi na bana duka. Kakati bino byonna ministries bategeera ze balaba. Nti Museveni bajja kugamba nti COVID wali. Twagala lockdown. Do it. But for me I'm telling you. Kakati today Museveni tebagala kule ku masomero. Sente za masomero teziriwo. So it is possible bayinza obutaggulawo. Museveni yakwata 19 billion bagule TV, Yellow TV ne weziri 19 billion. Nayo yazitwala olunaku lumu eyazitwala alikwatibwa amanyiddwa. Eyazitwala olunaku lumu ne bwana tutta n'atumalawo. Eyazitwala amanyiddwa alifungibwa. Ate onotutta fenna tulabanga byanyanja waliwo yasigaza document. Waliwo yasigaza document. Ali tuyamba okufunza bakafunza ki? Bakafunza ki alikwatibwa? Bakafunza ki alikwatibwa? Ministry of Education in the new government will be baja kuteka we inquiry babayite wa mwenga muri bakadde. I'm telling you, they will institute a commission of inquiry to investigate the Ministry of Education. And many people will come to testify. The already age. Nzemba buli ngate ya mwe nyini naji kutewa mu. Ninga police jaliko yoku investigating corruption mpitirivu. So it is possible bayinza obutaggulawo. Andi kugambi basoka bakyongerayo bakozesa sente zino zibakozesa. Where do you find criminals using government resources to defend themselves? Never go popular one number independent monitor. Zonna bazigana tezikubako. Bazigana tebawandika mwabamu tebali batidde ya mwalo. Noyo abatanireka mumbwa tujja kutulako. Tapes are fake. Mirundi apologize zitulwabo. I never apologize to you. I never talk to you. I never come to you to beg you for something in my life. Tetujja kusuka wano olunaku olwaleero, and until next time tubagaliza okubeera obulungi. Happy New Year. Tugenda kukwatagana in the new year. Mubeere bulungi. Mweraba.